Abantu bano batusiddwa ku kkooti enkulu kusanga 2 ez'okumakya nga bajje bamukomerera eruzira gye bakulungudde emyaka 2 n'emyezi 7 era nga mu kkooti omulamuzi Rafael Ochan ayingiddemu ku ssaawa 3:00 olutuuse n'asalawo abasibe bano baleme kwewozaako n'abayimbula ng'agamba nti obujulizi omuwaabi wa gavumenti bwe yaleeta bwali bwa munguuba. Songa za wadenga agobo musango guno omulamuzi agambye nti omusirikale yanoonyereza ku musango yali wa ddaala lya wansi nnyo wabula nga gwali gulina kunoonyerezebwako omusirikale ali ku ddaala lya superintendent wa poliisi oba asingawo bimpi kkooti eraze nti nno enkwata n'okusiba n'engeri omusango guno gwekukwatiddwamu yonna yonna yabadde enfu abavubuka bano bamaze ebbanga ddene abasibiddwa tulowooza nti nno gavumenti yalivuddeyo niyeetonda olw'ekikolo ekyo. Olw'omulamuzi kwe kubata abantu ne bajula okufeesa nnyo ne batandika okuyimba ekitiibwa kya Buganda wakati mu kujaganya olw'abantu abadde ku kkooti nga bajaganyizaako okuwona ekkomera. Kibali jema bega, kibali kukontrolinga, kibali kubujobora, kibubura. Njaga ya bana babubuka, bagene masu waga. Lobu waka waka ngandi, jajabwe, nyabwe, wembu waga. Banga jitukara kawaka, ilawo. Oludolu wabiru waluko za kakodio. Akokule tomusango mlalogu woku ono nevi ntwebi wirako. Ngabaita mkwe kalakasa singo gobu tujugubate gubasi nze. Choko mla mzinagu gubira wo, iranga noku ilo musango gobu tujitekunatandika. Okutuuka okugibwako omusango guno kidida abajulizi 11 ku obujulizi nga bonna basirikale ba poliisi wabula abagaana okujja okubuwa nga batya nti bandituusibwako obulaba ate abasirikale 3 ne batabuwa kuba baali bafa dda. Anet Nalugwa yakusekedde gwino ku Lwabukedde TV.